Hello, Uganda. Are you ready? Should we begin? I know that you're very tired. I know you are very frustrated. But I also know that you're very patient people, because you have been patient with the regime for over 30 years. Chovoraba ngenda basaba mubere baguminkiriza. Kubanga leero kano kagenda kubeera kawambuko. But questions have been asked, allegations have been set. But how many of you have asked yourself the simple, most important question? Twatuuka tutya mu mbeera eno? Police nereeta obujulizi bw'ebigamba nti butuufu, and the public denies it all the time. Today, I'm telling you to look no further, because on this page, we are bringing you the 12 cases ezalemesebwa oba ezatogebwa police paka nakati. They have never been solved fully, and they will never. Pozi katandike n'omusango gwa John Kagezi. John Kagezi was a prosecutor who was gunned down in Sedaba. Nga bulijjo bakwatayo abantu bo baali musanvu ne bagamba nti be batta John Kagezi, but along the way ne beekuba endobo nga bakizudde nti obujulizi butandise okuvaayo obulaga nti mu bo mwe mwave yali atoze mu bujulizi. Kyovolaba bano bamala ne babata. The news of State Prosecutor John Kagezi's killing on the evening of 31st March 2015 came as a complete shock. The first report said the people who shot her through the window of her car in Chiwatule were traveling on a motorcycle. 3 years have come and gone, and today the Director of Public Prosecutions, Mike Chibita, has spoken on the delay to bring her killers to book. More than 50 suspects were immediately arrested as police released a composite image of the suspected killer, also falling 10 million shillings bounty on his head. But when we looked through the evidence, we realized that these were not. Case number 2. Omusango gw'abasiraamu. Mu kusooka baasooka ne bagamba nti Dr. Kiyingi was the one funding people who were shooting Muslim clerics. Munange, people don't know nti in that same period Dr. Kiyingi yali atandise okulaga interest nti ayagala kwesimbawo kuba president. However, waayitawo akabanga ate ne bavayo ne bagamba General Kayihura nti ADF yetta abakulembeze b'obusiraamu. The killing of Sheikh Sentamu and Sheikh Chiwewe in Kampala were ADF cells sent here by that man Jamil Mukuru, who is now in Alufenyi. Nga bulijjo ne beekuba endobo. Kayihura mwennyini ate n'avayo n'agamba nti abasiraamu bennyini beebetta simply because mbu balina faction. Ekitegeeza nti oba oli awo waliwo ekiwayi ekirala ekirowoozebwa okubanga kye kibajjawo. Sheikh Chiwewe yali wawa, Meja Kikundu yali wawa. So please, baali bakristo oba bakristaani, muleme kuyingiza ebyeddiini mu bumenyi bw'amateeka. N'olwaleero tetutegedde ddi bakwate lwe banaaleetebwa mu kkooti, wadde nga waliwo ekibinja ekirala ky'abantu 14 ekikyawoza emisango era egyekuusa kutemulya abakulembeze b'abasiraamu mu kkooti enkulu mu Kampala. So to prove this, General Kayihura yakwata abantu ate mu bo n'abaako ne bayagala okonvinsinga nti bakkirize nti waliwo abatuma mu bakulembeze okutta abakulembeze bannaabwe. Kasirye says he didn't have a peaceful time while in jail, as police regularly forced him to pin Sheikh Yunis Kamoga as the lead murderer of several Muslim clerics that have been killed since 2012. He talks with grief as he narrates to me his story. Oba batutemako emitwe oba batutta. Ekigambo ekikulu ffe baatukwata nga tetulina musango. Naye nga batugamba mulumirize Kamoga. Mugambe nti Kamoga yakola kino. But bano bwe baagaana kkooti omusango n'egugoba. What they did, ate ne babasabako omusango omulala kyokka ate ne bagubasibira mayisa mu baayo. Yusuf Kakande received a 30-year jail sentence. Says we see no reason why somebody should spend the rest of their life in prison for acts which are no more than threatening violence or assault or even a quarrel. So newunya abasiraamu abakyatikkiza regime eno celebrating it with it was celebrating with it
Mbwe tubonga nabo. But they forget nti wano baali bagezaako balaga nti mwe basiramu mwe tetubaagala. Your leaders have been arrested. Omusango gw'abasibisa mbu batta bannaabwe teguliyo si mutuufu, but we are going to arrest them life imprisonment simply because bayomba. Case number 3, Afande Felix Kaweesa. This also is very saddening. Kubanga Afande Felix Kaweesa bamufukirira olwejje lw'amasasi. But on that day, the only person who made the smartest statement mu bitongole ebikuuma ddembe was Afande Tumukunde. Tumukunde yagamba nti tetukwata muntu yenna oba tetwogera kintu kyonna eri public nga tetunnaba kukakasa bujulizi. However, nga Jeno Kale Kayihura yayagalanga nnyo okulaga nti wakabi okweka obujulizi. Wayita ennaku oba ssaawa busaawa, Jeno Kale Kayihura made the dumbest statement ever. Waliwo betukutte. Yes. And working together as security agencies, even as I was sitting here, now, I call it dumb because right away, in fact, I'm 90 people. Chokanga ate bagamba nti abatta Kaweesi baali bana on 2 bikes. Bana ku pikipiki 2. So, ekyenda baali bakwata baaki. Let me tell you why. Bakwatiramu abantu 2. Medyomu ne Gaayomu ensigo yali temanyi. Nga babakaka okukkiriza nti Tumukunde yali abatumye okutta Afande Kaweesa. Abasajja bano baabatunya. Baabalaga ne baagala okuportrayinga ekifaananyi nti ddala batemu. Abantu abamu ne bakkiriza until later obujulizi ne butandika okuvaayo nti abantu bano tebaali batemu. Musago bajjako Mwande Kayihura nze nayogerako naye. Yajja e Nalufeenya ne banzija essaawa zaalinga walinga 8-7 ogw'ekiro ne bantwala mu maaso ge. Nambuuza nti ssebo mukulu Ssenfuka omumanyi oba tomumanyi? Ne mugamba nti nkumanyi. Nambuuza omanyidde mu kiti ki? Ne mugamba nti nkumanyi ng'omukulu wa poliisi. Naŋŋamba nti omanyi ku bantu abatta Kaweesi? Ne mugamba simanyi. Omanyi ku luwenda lwonna olwaliko okuvuga nti Kaweesi wamanyaako? Ne mugamba simanyi. Naŋŋamba nti kye neetaaga kiri kimu, njagala okkiriza. Kayihura ajja baagala ogambe nti minisita Henry Tumukunde, minisita wa security, yakutuukirira nga 2 Ogwokusatu. Nagamba njagala kuba Kaweesa, nfunira njagala kuba Kaweesa, njagala okiyingiremu. Nemugamba nti kye kye baagala okkirize. Bwe nakkiriza nti bw'ona okkiriza kati gojja kufuuka witness. Konzo nti waliwo abasajja be twagala olumirize nti baluwa nti bali mu lumu eri endala gwe gy'otaliimu. Konze nze nti Case number 4 w'ebijambiya. Guno gwakyaka nnyo mu biseera ebyo kubanga abakazi bangi battibwa, abasajja bangi battibwa, but the very crucial part nti abakazi abamu abakwatibwanga babasanganga n'ebiti bitundu byabwe ebyekyama. Munange Jeno Kale Kayihura made a statement simply because the public demanded for results. Yavayo n'agamba mugamba tetukola leero tubaleetedde abantu bano mubalabe. Government elemeddwa, police elemeddwa, kina bikiso useno, let us tuwawe bwino. Let's give you abantu bana abatemi b'ebijambiya. Mubo mwalimu omusajja gwe baawayiza yayitibwa Grace Bukenya. Era yanyeenya omutwe nga bamukolako statement kubanga bamukwata tamanyi. Bamulimba nti agenda wa president, kumbe bamukwata kumuleeta mu bijambiya. Abaana bano babasuubiza bawa 25 million each singa bawayiriza Grace Bukenya nti yakulira abantu abatisa ebijambiya. Nekigenda maaso sikimanyi kati funa netuyingira naye nga amanya kigenda maaso ali muntu ogwo sennono kati nga nkutte bulungi bwatulinga ab'omukwano. Wali munda wennyini yasigala ayogera. Bikke bamuleeta bagambye mumpi wakiwalaata. Bapi wali baba bantu 10 musobola mukola ki
omusongako kati ate ayogera ebyo ate nze ndi muluumu munda nnyingidde mu ofiisi tammanyi kati ate onandese obwana bwali buto myaka 17 16 akakulu akaliko kalinga kaliwezezza oba nga 2 bwali bwana nga bonna 5 kakati awo agira agamba alaga oli sayini nti omusajja gwoyogerako wuno ate ali munda babadde babusetinze bulungi babukokinze bulungi nnyo kakati obufunze nange bantwala bantaka maaso ga IGP ntuka maaso ga IGP nagenda ndowooza nti waliyo ka ofiisi eri ngenda kumulaba aliyo yekka oba n'omusirikale oba naani kati tugenda okuyingira bwe tuti nasanga kamera ng'emitwalo 7 ate nga ndi ku luggi natuka ekiseera nga ndi ku door of no return nayagala okudduka nkyuke nziruke kamera zino empitirivu naye nga ate emabega abasirikale bangi abalaba vidiyo eyo aba abalaba akantu ako bw'oba osobodde okukalitrivinga n'okaleeta emabega abasirikale bandiko bangi kati neŋŋuma neŋŋamba kale kambeere okupiikinga nti kati waliwo framing waliwo okunyunga okw'ekika ekyawaggulu ennyo kyewuunyisa nnyo omwami Ssennono n'aleeta keeke 4 ne soda 4 ezinnyogogo bulungi ne baziwa obwana ku basibe 7 abali bakutukkiriza 7 bawaako obwana obwo bona kati nganze omuntu apiikinga amangu ennyo nemmanya eno token of appreciation kuno omusango baali bawayiririzaamu Elias Lukwago Kano Kiza Besigye ne Ingrid Tulinawe wayita ennaku mbali obujulizi ne buvaayo obulaga nti bambi Grace Bukenya yadde yatunyizibwa si yalina omusango bwe tuvaawo tudda ku musango gwa Afande Kirumira. On many occasions Afande Kirumira ajjukiranga omusajja yalumirirwa eggwanga yayogeranga amazima. Afande Kirumira yayagala nnyo okulaga kawukumi yali mu poliisi. But what's funny is Kirumira we are coming out ate ye batunya mutunye in times we yagambira nti bagala kumutta. If correcting the image of the police requires some of us to be sacrificed, my burial place is in Mpigi, Mpambire. That is where people can pick my. Afande Kirumira bamukwata mujjukira bulungi bambi olumu bamusalya n'olujjiri olujji lw'enju bategedde tinkeragera mu kooti era ndi uniform ngenda muki ne basalawo bajje bampambire wano bantwale mu kifo kitamanyikiddwa teberipotinze ku LC teberipotinze ku poliisi ne DPC avudde mu bbaala bamulirirwe talina mu uniform baagala kumpamba buwambi oluggi balumenye bantwale gye baagala. Bwe bavaawo ne bamutwala mu kooti ne bamusibako emisango wulira mbuyabba chapati wasting people's taxes mbuyabba chapati. Afande Kirumira bamala okumuta nga public etandise okula nti byakisula eremeddeko. Afande Kirumira bw'ateebwa wayita emyezi 2 Afande Kirumira ne bamuba amasasi n'omukyalo omu gwe yali atwalako ewe era n'omukyalo oyo nali n'aleka obwana bwe nga yemulaba obwana bwa Kirumira bwe yabuleka. Wayita ennaku mbali ne bavaayo ne bagamba nti tukutte omutemu eyatta Afande Kirumira. So what's funny is tebateekamu interest na efforts kukwata muntu eyali amusuubiza kumutta naye mbwaye ne bamufunanga amusse bannange. Bwe tuvaawo Afande Kirumira kigambibwa nti yali ayagala kumiitinga president naye kumuwa byama naye mbu waliwo omukyala eyali close ne president eyamulemesa okumumiitinga era mu nnaku ezo bamuttira. Mu bulambulukufu oba yakikomyawo oyinza okugyefumiitiriza wabanga teyagigamba. Teyagingamba mu bulambulukufu ne wabula kyeyagambako wikisinga 3 ezaayita yangamba ayina information gyagala okuwa president yekka. In fact nangamba ndabe ejje n'omu ali ennyo ku lusegere lwa president mulabe tulabe kuba yali agenze mu office nga waliwo omukyalo omuwandiisi omu wa president nga mubrokinze bamubrokinga n'agamba nti omukyalo oyo alabika alimu kawukuumi. Tuvaawo ne tudda ku musango gwa Abiriga. Abiriga was a sweetheart of the regime. Abiriga.
but ejirimiti we yamala okugwa Abiriga atandika okunoonya president nga tamulaba. They want me. They don't want me to be near him. I had been calling him for almost 6 months. He has not responded to my calls. They say he will call me in the evening. They say he will call me in the morning, just to take me like that, without talking to him. Okay. Doesn't that make you feel hurt? You have worked for the party, you've worked for the president. 100%. You have always seen this issue of ours in Toji Kwatako. When we started it with you people, with the journalists, you know very well. But it's now this people have excluded me in everything. Nga Kirumira we twakugambye nti naye yali anoonya president kubaako byamugamba bati nga bamuzzeeno. White Nakumbale Abiriga was shot down. Nga president we yakola ku Kirumira era yalabika ku lwa Abiriga ng'afudde nti yasobola kulaba nga tannaba kufa. Can you imagine that? 3 hours after the shooting, President Museveni visited the crime scene. So Abiriga naye nattibwa until now tetunnaba kumanya mawulire matuufu. Omusango omulala gugakano Dr. Kizza Besigye, one of the most arrested person mu Uganda. Dr. Kizza Besigye bagamba nti yakwata omukazi abaaliwo oba abaali babate ebiseera ebyo. Kizza Besigye bamusibako okukwata omukazi. But guess what? Ogwo nagwo ne bagusuula because obujulizi bwavayo bulaga ntakwatanga ku mukazi n'omukazi yali tamumanyiibo. Kati akabanga kayitawo ng'ate bamala bamusibako nti ogw'emmundu ne mukyala we Winnie Byanyima. Guess what? Ogwo ne bamala ne bagusuula ne bagamba nti obujulizi tebwaliwo era nabo baali batandise okuleeta mu obujulizi bwabaddewo until the public forced them okulaga obujulizi obwaddala nga tebuliiwo. Many times I've been charged with treason twice. I've been charged with rape. So, with terrorism. I've been charged with illegal possession of guns. Bwetuvaawo ne tudda ku musango gwa Frank Gashumba. Now this is very annoying because Frank Gashumba yagenda mu kkomera okulaba muganda we yali akwatibwa. Kyokka ate bwe yatuukayo nga ye yeetutte ate mbu naye ne bamukwata. Now, with an intention to demean him, to devalue him, to show the public nti ono abadde ayogera nnyo ku Museveni naye katubalage nti mufu, bamwambule nga tolova social media. Kati balina tactic eno ekwetwaloza emmundu wenna ne bakutambuza nga abamagye bakujjuddeko ne zino emmundu ennene. For the public to be intimidated and fear nti bannaye ndowooza mulaba. Omusajja bamusanze n'ebintu bingi. But White Nakumbale ne baparading awo bisitampu ebiki obuyagayaga ne batandika n'okugamba abamu allegations ezivaayo mu Gashumba yali alina million 10 eza dollars zayagala ofuna agula ebyokulwanyisa. White Nakumbale Gashumba yateebwa but until now akyalabika mu kooti simply because omusango teguliimu nsa. Stupidly ate bayinza okuddamu ne bamukwatamu nga balaga nti bo be baali abatuufu, but that would be very stupid, very very stupid. Omusango omulala gwe gwa Abdallah Kitatta. Abdallah Kitatta mba tumujjukira bulungi yakolagananga ne General Kale Kayihura. Abdallah Kitatta yakulemberanga ekibiina ki Boda Boda 2010. Boda Boda 2010 kyakola ebikolobero bingi kutematema babantu era mu bo kyakubiramu n'obwana bw'essomero obwali bwambadde mbu red, ate mbu nga red etegeeza people power. Kati ekyaliwo abantu abo tebabakwata paka kati nkyanoonya oba buligani ono aliwa tebabakwata. But White akabanga tumukunde ne force ye ne bastorminga offices za Boda Boda 2010. Mujjukira ebijambiya bye nayogeddeko kati nokolo babisanga mu offices za Boda Boda 2010. Offices za Boda Boda 2010. Omulabi waffe wa SOTV zino ze zimu ku namba plate bino bye bimu ku bijambiya ebikwatiddwa. Era mu byo basangamu n'ebiti bye nayogedde mu kusooka eri kuba ebijambiya nti ebiti ebyefaananyirizaamu obusajja bw'abasajja. Kitegeeza nti bye bimu ku biti osanga bye baakozesanga
bakazi abasangibwa nga babasene babasanga n'ebitimbu bitundu byabwe byekyama sibwa ababadde ababoda boda 2010 ekinewunyisizza kwe kuba nti ate kubimu kubisangiddwa ate mu offices zaabwe mwemuli ebiti bino sijja kugamba nti bikola ki naye obiraba kibifaanana. But these people used to be protected by a major criminal mastermind, General Kale Kaihura. Chovola yeba protecting nnyo. He went beyond n'atuuka n'okuleetayo omuntu gw'alumiriza Grace Kenya nti yali akulembera abatemu b'ebijambiya. But now Chitata yasibwa General Kale Kaihura gyali ali waka alya kibumba. Kati bwe tuvaawo ne tudda ku musango gwa Robert Kyagulanyi. Honorable Kyagulanyi fena tujjukira bulungi nga bamaze okumuttira Yasiini munange baayitako ennaku mbale ne baparedinga emmundu. Meanwhile, police today displayed the materials that were recovered from MP Robert Kyagulanyi's hotel room. The West Nile Police Public Relations Officer says verifications are ongoing to ascertain whether the 2 SMG guns that were among the items were privately registered. She also adds that drugs were among things recovered. With an intention to show nti yali azze kutta President Museveni oba kukyankalanya bululu bwa Arua kutandikawo olutalo. Because baleeta n'emmotoka ya President mbu era yagamba nti yali ekubiddwa ejjinja. But if you compare these two cars, eya Museveni eyakubibwa ejjinja n'eya Kaweesi eyakubibwa olwejje lw'amasasi, eyona ey'olwejje lw'amasasi teyayiika eyawana Museveni yakubibwa ejjinja. Kigambibwa nti abamu bagamba comedic way nti ejjinja lino balijja oba North Korea oba China. Kyovola abantu babakolako nnyo comedy until ne batandika okulaba nti baswala. But the public doesn't know nga tebannaba kuteekawo mundu zino zibasiba ku Kyagulanyi basooka gobawo bannamawulire babakuba emigga emizibu. Eyinza okuba temanyiddwa nga olaba bano ebitongole ebikuuma ddembe era nga kati ye omubaka wa Mityana bwe bavaawo baleeta mundu zaabwe ne bazissaawo. Gladly ebintu ebyo ne balakira mu bulago. Bwe tuvaawo ne tudda ku musango gwa Susan Magara. Susan Magara gwasasamaza eggwanga because Susan Magara was a young girl bambi yali akola mirimu gye ne bamukwata for 20 days ng'ayogerwaho abatemu abo nga boogeraganya ne family ne poliisi ng'ekimanyi. But bw'amala okuttibwa n'okusalaasala obugalo, Susan Magara was killed. Abantu ba poliisi ne baleeta abantu mbw abalaga ddala mbu Susan Magara be baali bamusse. But the funniest thing is kambanyumize kapaati kano mbu waliwo omusajja gwe baali bagoba n'adduka paka muzikiti. Kati muzikiti omwo bwe yaguyingira mbu ate mwe baasanga omutemu eyali asse yali akulembera abatta Susan Magara. Just the other day, security raided the Usafi Mosque. Just give us the underlying issues in that raid. That was episode 7 of the movie. The kidnap and the death of Susan Magara had to end with a Muslim. There you go. The death of Kaweesi had to end with a Muslim. No, but I think it's faulty for us to Islamize this. It's for us or for them? For us in our analysis. That when you raid Usafi Mosque is when you get leads that culminate into the arrest of the killers of Susan Magara. It is magical. And it's like, you know, for you who are very good in IT, just press this button, it results into this, then you open, you double click. It's like you really have, that's when you have gotten the car, they have used where they shared the money, where they drank the money after getting the money. Those who are behind, you observe it and the others, they are all picked from Usafi. I'm sorry to laugh, but that was very stupid. But do you know, omanyi yali yakwata abali batta Susan Magara yali Muhanji yakwata nnyo abasiraamu nga bw'olaba abo. Mwami Muhanji azze
agenda afuukuza buli wamu ewekwesa omusiraamu. But people don't know that Muhanji was a kidnapper. This is proven ku Muhanji bwe yawambira omusajja gwe bayita Charles Bwebanaho n'amusaba $5,000,000 ne banne aba Flying Squad nga bamaze okumucunya bamaze okumutocalinga. Of course, the section of Flying Squad plus some elements in ISO and CMI, they get to know people who have got money, and that's the lead they follow to kidnap you. And if you don't give them money, either you are dead or you are released to prepare and give them money. There were many. One would come and go, but the ones I knew was Bekunda, who was previously handling this matter. Then did they mask themselves, or they would just come in? They would just come here. I said, we want 500 million. Tell your wife to bring the money, or else you'll never see sunshine again. And the case is in court of law, so I will stop there. And Bekunda, Muhanji himself, he would be supervising the torture. Muhanji was aware? Yes, he was aware. And the torture room is just across opposite him, his office. Ekitegeeza gwovayo otya n'onkakasa nti Muhanji ali known mu kidnapping ng'ate akyali mu force ya police kyokka ate ye yennyini gwe mwawa ng'okulembera abantu abakwata abakidnappings right away mbu n'abakwatirawo n'engeri gye yabakwatanga ya kisiru ne muwayiriza abaana b'abandi ne muparadinga famire z'abantu ne ziswaluka mu nsi yonna. But when you know the truth, Muhanji, I don't know what kibolonyezo ky'osaanya musajja gwe naye mwatta abantu abo bonna ba Nixon baali contributinga kinene nnyo mu kutta abantu ebiseera ebyo. Bwe tuvaawo ne tudda ku musango gwa Sebulimeyi. Now this guli very controversial because Sebulimeyi afande nanga yakola dambe statement. Sebulimeyi bw'amala okukwatibwa n'akubwa essasi ku mpingu enanga yagamba why was he running, but enanga okujjako nga talowooza bulungi mu kiseera ekyo anansonyiwa. You don't ask that question ng'omuntu omaze omukwata. You however ask a most important question, why was he shot, ng'obuuliza ddala abo abapoliisi abamukubye essasi. Ne bamuleeta bulungi ne bamukomyawo ng'ali ku mpingu ne bamuyingiza mu patro ne bavugako paka nga wali ne bamala ne baggulawo eki ne bagamba gundi ekyuse ode ekyuse n'amulasa nadde emabega bw'ati bigere bibiri n'amukubirawo yamukubye buleti bbiri nale stop n'agwerera n'alamira ddala n'afa n'okufa naye teyayogeddeko yo musajja afaane n'atambulamu ebigere kimu bibiri byamaze n'amukubye ebyasi. Patro wamatuseeyo ng'ejje kuba abasajja abo ne batuuka ku bumps batuukako n'adduka nakkirira emmanga kaakati ne bamuleeta nga bamusibye empingu ne bamuteeka mu patro ate ne bamala ne bamugyamu ne bamukuba amasasi ne bamuzaamu ne basibula. But what they did, they wanted to prove to the public nti Sebulimeyi ddala yali mutemu ne bagamba nti bwe yabadde akuba amasasi yasudde ne ID era muwalaba bagitambuza nnyo abantu baleko gamba wuno omutemu bamuyita Sebulimeyi ID yiino. But this tactic yakozesebwa ne ku musango gwa Fande Felix Kaweesa. Balina ID z'abantu bambi ababulijjo ze baasuulasuula okulaga nti be batemu era abantu abo nabo bajja ne babakwata nga tebalina ne kyebamanya bamu babajja mu nnimiro. Now my funny question is, omutemu najja nga zokuba amasasi pupupupupupupu nga mulaba kwa Fande Kaweesa naye nga IDs nazo bwe zibuukayo. See, that was a very stupid move from the police. Era nga bulijjo bamala ne bavaayo ne bagamba nti Sebulimeyi teyalina musango kubanga ebyali mu bbaaga byonna byali tebiraga nti yali azze kutta Nantaba. But this doesn't mean nti Nantaba tebaagala kumutta. Of course someone wants to kill Nantaba, but tetulimanya because neya ordering okuba Sebulimeyi essasi takwatibwanga naye ng'ate ali mbanene mu poliisi. Now people can easily say tetunenya President Museveni.
Museveni has the powers okubuuza ani eyabodalinga omusirikale oli okuba Ssebulime amasasi, but he didn't do that. Now this is where the question comes from. Yakulembera eggwanga oba nedda? Kubanga omuntu oyo yenna gwa protecting w'amaanyi, either w'amaanyi omusinga oba muntu we nga amumanyi kanayagala bizikirirawo. Sijja kugamba nti ddala kituufu akimanyiiko, but use sense. Serious. Afande, did police kill Ssebulime? Of course, I indicated that yesterday, that this was a straightforward case of murder by one of our officers who is arrested. Musango ogwo paka kati gukira kwajja. Now, many of you have been saying Ziggy Wine yani. Of all people abali etolodde Bobi Wine, lwaki Ziggy Wine? Mbajjukiza nti mwenna Ssenfuka ye baali bamubalaga mu public. Ne bamukwata ng'omutemu to portray a picture nti yali mutemu. Kumwe mwenna ani yali amumanyi. But the police wanted to show that nti ono ye mutemu. Tewali yali amumanyi. When people sent Ziggy Wine yali ayokyebwa paasi, you cannot just deny it kubanga police erudde ng'eyokya abantu. When people sent Ziggy Wine yali akubiddwa nnyo oba asalibwako obugalo, you cannot just deny it. This is sin ku bantu bangi ne Zaake wuuyo. So, ngamaliriza, I'd like to tell the public nti ffe bwe twayogeddeko ne Ziggy Wine omugenzi, kiraga nti Ziggy Wine yawandiika ku peegi ye ng'eraga nti poliisi yali yawambako dda kuzimu ku ppiki ze. So anyone can say nti ezimu ku ppiki za Ziggy Wine ze baakozesa okuteekamu ng'obujulizi nti ddala yafunye accident, because already zaali mu custody yaabwe even before the death of Ziggy Wine, or even before the alleged accident of Ziggy Wine. Okitegeera? So there is also that possibility, but I'm not going to send here entuufu, but there is also that possibility. Ekyo Ziggy Wine yakiwandiika era paka kati kyekiri ku page ye. Ngamaliriza ne President Museveni ebintu byayogera. But before that, ngenda bajjukiza nti waliwo ekiseera nga tulina ba crime preventers emiliyoni 11, ba spy nga tugeze emiliyoni 1.5, 60,000 plus army officers and 43,000 police officers. But why is it that mu kiseera nga miliyoni 11 ba crime preventers, kitegeeza nti buli crime preventer oba buli civilian at least yatambulangako, oba ba civilian 5 batambulanga at least ne crime preventer. But why is it that mu biseera ebyo bana ebyakati ebikolobero byayongera nnyo byalinga bingi? Let me tell you why. Because bo mwe mwalinga abatemu, mubo sigamba nti bonna, kubanga mujjukira boda 2010 baani group eyo yonna, but baali bakulemberwani Afande Kayihura paka kati takwatibwanga. Bino baliko musimanya bamukwata ne bamuteekayoko ne bamuta. No, he has not been arrested. Kyokanga nze ngamba 80% of emisango egibadde mu Uganda nga Kayihura ye Inspector General is the mastermind of them, because okugamba nti kuba bantu masasi, General Kale Kayihura let 400 guns to the public, into the public. Generals allowed the issue of arms and ammunition to unauthorized persons, to wit, members of Boda Boda 2010, headed by one Abdallah Kitata, failed to supervise and ensure accountability for the arms and ammunition issued to units referred to as specialized under the office of the IGP, to wit, Flying Squad Unit, Specialized Operation Unit, the Witness Protection Unit, and the Crime Intelligence Directorate of Uganda Police. Atenge mundu ezo zibadde nga zitta abantu n'ebigambo ebyo. I want to leave you n'ebigambo bya President ng'akakasa nti ddala police mulimu abantu abakola ebikolobero. My name is Fahad Amir Nsoga. For God and my country, thank you so much for being patient. And all of you know the Sikora Buwangu, Ayeka, Badeni
Kozi nga njagala okubategeeza nti video zigenda nga kusookera ku YouTube. Era ng'oli mu kulaba kano waliyo already akapya ke twataddeyo dda. Oba oyagala okukalaba kalinde ku Facebook okumala ennaku 2 nga ziyiseewo oba ku YouTube osobola ogendayo n'okalabirawo. Assalamu alaikum. It is true that there is hostility towards the police because the public rightly knows that the police had been infiltrated by Kawukumi